had a lot of questions at the beginning of this year nalina ebibuuzo bingi ku ntandikwa y'omwaka guno about the God ebikwata katonda of power. ow'amaanyi. We have ministered. Tuweereza. Our parents have shared. Bazadde baffe bagabanya I yaffe. kept calling my pastor Kasozi, Nasigalanga nkubira musumba wange essimu Kasozi. keeping in my secret place. Nga neekuumidde mu kifo But I ky'ekyama. kept calling him. Naye nasigala mukubira And I was amasimu. asking him, Nga mubuuza nti where is this God Katonda ono aliwa? of the Catherine Kuhlmans, Owaba Catherine Kuhlmans, of the Mary Hatter, owaba Mary Hatter, Alexandria Dowie? owa Alexandria Dowie. Where is that God? Katonda oyo aliwa? We come, we encourage ourselves, Tujja ne twozzaamu amaanyi. but no fire. Naye nga teri muliro. We even bring entertainers in the church Tuleeta ne bakazanyirizi mu kanisa. to have people come. Okuleeta abantu The bajje. Lord revealed to me Katonda yandaga. the secret Ekyama. is the baptism Ky'okubatizibwa of the Holy Spirit. okw'Omwoyo Mutukuvu. It's the answer. Ky'ekyokuddamu. We have replaced the Holy Spirit Ffe mu kifo ky'Omwoyo Mutukuvu tutaddemu with our spirit of intellectualism. omwoyo waffe ow'okuyiiya n'obugezigezi. The spirit of intellectualism Omwoyo w'obugezigezi is the most dangerous spirit gwe mwoyo gukyasinze okuba omubi to the precious Holy Spirit. eri omwoyo mutukuvu. Do you know that even now, Okimanyi nti ne ku ssaawa as eno we are yennyini here, nga bwe tuli wano there are some people are saying, waliwo abaali mu kugamba nti but this boy, naye ono omulenzi ono what is he saying? oba nno biki byayogerako? Spirit of intellectualism. Omwoyo w'olugezigezi. People look at the ministers Abantu batunuulira abaweereza and they judge them. ne batandika okubasalira emisango n'okubasunsula. What has he done? Oyo oba biki nno byakola? Who is he? Oba yeeyitaani In oyo? 2013, Mu 2013 I fasted a full year. nasiiba omwaka mulamba. 2014, 2014 I started walking in signs. natandika okutambulira mu bubonero. I was called to pray for a dead woman Nayitibwa okusabalira omukyala yali afudde in Busega. ebusega. She came back to life. N'azuukira n'adda eri I obulamu. thought Ne ndowooza that was the beginning gye yali entandikwa of many things. ey'ebintu ebingi. I started feeling important. Ne ntandika okuwulira nga nzaaliwo. I was saying, why these people are not recognizing Ne me? ŋŋamba lwaki bano abantu tebandabawo. I started reading scriptures, Ne ntandika okusoma ebyawandiikibwa. blowing my own trumpet. Ebyo nga nekkubira He ekkondeere chooses the yange. foolish things, Kyanoonya ebisirusiru to confound ebyensi. the wise. Alyoka asiriwasa but abagezi. it was about self. Naye kyali kunze It ng'omuntu. wasn't about Jesus. Tekyali ku It Yesu. wasn't about the Holy Tekyali Spirit. ku Mwoyo Mutukuvu. It was all about me. Byonna nga byange bye And all neerowoozako. those years, Emyaka egyo gyonna I've seen words of knowledge. ndabye ebigambo eby'amagezi. Doctor knows. Dokita akimanyi. Some of you have seen. Abamu ku mu I've bibira given byeko. prophecy. Mbadde ndagula. 2020 at the beginning of the Ku year. ntandikwa y'omwaka 2020. We always have 12 hours of prayer. Bulijjo tubeera ne The ssaawa first 12 Saturday of ez'okusaba. the year. Saturday esembayo mu In mwaka. Kawempe Worship Mu Center, Kawempe Worship Center. I share with people Ngabana n'abantu. things which are going to happen in Ebintu the year. ebigenda okubamu mu mwaka ogwo. I told people, Nagamba abantu. some of you were there. Abamu ku mmwe mwaliyo. I saw a spirit of death Nalaba omwoyo w'okufa. taking all the people Ngatta abakadde in the bonna. whole Mu world. nsi yonna. Many people, Abantu they bangi didn't understand. tebakitegeera. They said, how? Ne bagamba kijja Who has kitya. ever seen Ani this? yali akirabye ekyo? Time comes. Ekiseera kyajja. It was in March. Kyali mu mwezi ogwokusatu. COVID became COVID. Covid n'afuuka Covid. But the Lord had said, Ne Mukama yali ayogedde. all of us Ffenna who had attended, abaaliwo mu He would kiseera preserve ekyo us. yali agenda And I'm tukuuma. here to Era testify, ndi wano He okujulira has preserved us. nti atukuumye. I've lost none of my family. Sirina n'omu ku famire yange gwe nfiiriddwa. Numbers 31 verses 49 Okubala 31:49 said, I've counted. agamba nti mbaze. Musa counted Musa yabala all the soldiers, abajjusi but he bonna had lost none. naye nga talina Some gwafiiriddwa. of us, Abamu ku we ffe have lost none. tetulina gwe Because tufiiriddwa. God is spoke. Kubanga Katonda yayogera. When He speaks, Katonda He bw'ayogera watches over His word ayawulira ekigambo to kye accomplish it. okituukiriza. All that I've seen it, Byonna byenjagadde but it has not changed the people. nadde birina bakukyusa abantu. People have been excited. Abantu batemuka People bucamusi. come to my meetings Abantu bajja mu meeting ready bandi to be prophesied nga to, bateeseteese okulagulwa but not ready to change. naye si kukyukakyuka. That's when I started saying, Awo natandikira God, okugamba I need you ti Mukama in nkwetaaga another dimension, mu kigero ekirala that when I speak, bwe njogera people repent of their abantu sins. beenenya ebibi byabwe. And the Lord is said, Era Mukama it n'agamba begins with you. kitandikira ku ggwe. Break up the fallow Igwe ground. kabala ettaka lye litali Show ddagale. yourself in Gwe righteousness. wasigire mu butuukirivu.